Njagala nkukube kana akantu nzateeka kati. Antiteeka. Ah. Tambula. Ntabudde. Nangi itaddeyo. Eh? Banana. Nangi kati ntadde wano. Ntadde wano. Chimbo. Obwedda muli awo muli mu kuzannya. Eh, tuli wano. Mugira muzannya. Mungi mwase mutya. Ati obudde bw'eswala bwampiseeko dda kati mbadde nnyina ogenda neefuna wuzu kati zine essaawa. Ogenda kufuna wuzu kati kati. Kati kati. Ate ng'ogenda eri. Anti era omanyi ebintu naawe eby'omukibuga obyo obitegeera bulungi. Eh, musooka kutawaaza. Eh, obudde bumpiseeko ka nsooke ŋŋende nfune wuzu. Age asooka kutawaaza. Ensaale. Eh, ogenze kusooka kutawaaza. Eh. Ata kumbaya chasani na utata ya ngamba mune tati jina vya ngendo gama tata ate kati kakumbeo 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 vila kakumbeo leona kugamba ula kumbela muriva riva na ruwa yosikola mba muriva tota wana tompita sagara kumbanyo na wakamba na wakowa kufarwe nata nyoko ne muta sagara kumbanyira muneso nyue mundae mulavi sasilo. Nawe njia kuta wandeta kwa lugezigezo burunji. Siru wala. Gwagwa nisoso kuloga. Naloga aloge charo chirambaze ya tanoboto siru wala. Sinikila kama nyolimu siru totikela burunji. Kwa mfere kasa siru na mige. Newe mutanzika. Newe mutanzika mudekempu njile kunguru. Zanda kowa. Tata ninda kwezo kumujeko. Tata wali ulio mkazi guwa ngamba. Kwa ngamba mdo ya galo musungu. Ulio musiramu. Atilo kwevi kilila sala sali nyu. Tumutegede! Olio! Nachiwala. Eh? Nachiwala? Aono mama gundi, mama ashirafu. Mama ashirafu. Eh, muka msempija. Eh! Mula biyo. Abadala kenda kufuka kati na uoli ila. Agenda kufuisa. Eh! Iwa! Ama uoli ila kuhinoka. Agenda kufuisa kati. Kawa ya kati. Oh! Banna angeza chino mbade sichira vanga. Toa ina zitu ukoo kudugala weziti. Banna ange. Ashirafu! Ashirafu, banange mkwato olweyo n'amazzi mujje mulonje kuzino choizo nachafu nzibezeno si za register mamunze muwala wa benga. Oh, kangene fuisa bano mbusubye manga. Banange yinga ni wano na uwo wali bulala. Ibivera bichafu. Oh, kine wano sirwa lirewo. Nayo wayi. Nange nga ninga awulira enswagiro simanyanga waliwo omuntu ajja ningize wano nga ndi mukola emikolo gyange egy'okufuka. Banange wawe omukulu gwe oze wano kyokka olina mukuningiza nga ndi mukufuka naye musajja kuwabulwa na magezi badde nkulingiza mulirwana kati ngo ningizaako ki gwe tata Chimbo wange onjagazaaki naye mbadde nkukuuma kosa kyalata badde nkukuuma okuuma ningiza nga ndi mukufuka mbadde kuwoba tuba era ekikafenaira fenaira wabula musajja kuwa olwaleero kinsuseeko nze ngenda nakutwala ku poliisi zine essaawa ngenda kutwala nkusibe lwaki obeera ng'ojja ng'olingiza abantu nga bali mukolo emikolo gyabwe egy'okufuka omaliririza ddala ate maliriza ddala nga w'oli wano maliriza mala genda waakiri nsooke maliriza nedda sibyakunesinza nakuddawo wanenewaojja kufuka Tete Chimbo, I'm gonna go to the gym.